Kansala Ali Katerege yegatta kisinde kya PLU gye buvuddeko. Yakomyawo n'anona bannabalala munaana n'abawagizi abawerako e Masaka. Nga kino kyakoleddwa misana mu ofiisi za NUP mu ggombolola ya Kimaanya Kabonera. Naye olw'omugendo gwa PLU ogwazze nga gutugatta enkulaakulana empeereza ffenna tuli omuntu omu. PLU, NUP, NRM. Bino bibiina ngoye tuzambala bwambazi naye ku ssaawa zino tuba nga tulabye ekitutwala mu maaso tusitule abantu baffe. Kulwa Piero yu, banange tusituke, tugende n'enkula akulana. Mbabuulira kino, Uganda tagenda kusigala kyekimu. Olwaleero, omutesitesi wa NUP mu bendo lye Masaka Joseph Kasirye, akakasizza nti abasaze eddiiro bantu baabwe, naye nti kyebaakoze tekyewunyisizza kibiina. Woofiisi ya NUP, bano baali baagenda babadde nabo emyezi 18 egiyise, mwaka mulamba n'ekitundu. Okusinziira ku likodi nze kyennyini. Kasirye wabula ofiisi erimu ebifaananyi by'abakulembeze ba NUP e Masaka. Omwakoleddwa omukolo ajeganye nti si ya kibiina kyabwe. Tetukoleranga ngo yadde nsitookuva nga bannakisinde kya PLU beewaanye nti tebalina wadde ekikumi kye baawadde omuntu yenna kuba nti tebatembeeta kibiina kya byabufuzi. Wabula abantu babakkiririzaamu. Tebaatwegasseeko nti baze mu political party. No, bazze ne balaba ekibiina ky'abantu abaagala ensi yaabwe. Bannakisinde kya PLU bazze beesunga kwaniriza abakulira. Mutabani wa Pulezidenti Museveni Jeno Muhoozi Kaine Rugaba, Farish Magembe, NBS, Amasengeke.